Kati ensonga ey'okubiri y'ensonga ya security. Ffenna tukimanyi nti tuli mu biseera bya kampeyini era tugenda mu kalulu. Ffe ng'ebitongole by'okwerinda tukubiriza abantu bonna okukuuma emirembe mu biseera bino. Pulezidenti yakoze enteekateeka ng'ayambibwako abakungu oba abakulira ebitongole bino okulaba nti eggwanga lyonna lirimu obukuumi. So mbasaba mwenna bannayuganda n'abeeruwero okutwaliza awamu tukuume emirembe mu biseera bino. Waliwo pulogulaamu ey'abaana ba ghetto gye mundabye nga neenyigiramu nnyo era kye kimu ku byandeese wano okwongera okukunga abaana abo kubanga ebiseera ebyaggwa nga beenyigira nnyo mu political violence okukozesebwa ba politicians okwenyigira mu kuteekawo embeera mu budde bwa kalulu. So abaana abo tubakunze wano e Luweero twabakolamu ebibiina era mbasinkanye n'ennyongera okubakuutira obuteenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka naddala political violence. Bintu eri abalimi ba mu Greater Luweero mu ntegera ya security bw'owa omuntu omulimi n'omuyambako okumuwa ebikozesebwa ensigo ebyokusimba ebyuma oba omuyamba okwongera okulima n'okwongera obungi bw'emmere mu maka ng'obungi bw'emmere obuyamba omuntu okubeera nga alina emmere ey'okulya n'emmere ey'okutunda. Kati emmere y'okutunda yeevaamu essente eziyamba famire z'abantu. Ffe nga security ekitukolera nti omuntu alina ekyokulya ng'alina ne yinkamu tasobola kwenyigira mu bumenyi bw'amateeka kyobula nga tubeerawo okulaba ebintu ebigabiddwa. Ate nga poliisi tulina pulogulaamu egenda mu maaso gye bayita sub county policing model nga pulogulaamu eyo yenyigidde nnyo okulaba nti mu byalo mulimu security. Kuba bwe bagaba ebintu nga bino ensigo ebyuma kitegeeza nti production egenda kweyongera n'obubbi bweyongere. So nga ffe poliisi tulina okuba ku mwanje nnyo okulaba nti ekisookera ddala ebintu bino tebibbibwa ate n'ekyokubiri nti production bwe yeeyongera waliwo obukuumi eri abantu okulaba nti ebintu byabwe tebibabbibwako. Male PA wa Honorable Dr. John Kizesto Muyingo olwaleero tukuŋŋaanye wano e Luweero ku district nga tukuŋŋaanyewo ng'aba Greater Luweero Nakaseke Nakasongole Eggombolola 48 ng'ekitukuŋŋaanyiza wano kwe kutuukiriza emu ku nnyingo za NRM ezagireeta mu buyinza ey'okuggya abantu mu bwavu. Twagala okwebaza His Excellency the President of Uganda ate ssentebe wa NRM mu Uganda olw'okusindikamu abantu be ng'ayita mu by'obulimi. Wano e Luweero tulina Eggombolola 48 Luweero Nakaseke ne Nakasongola naye buli district batuwadde obuuma obukongola kasooli oba obukola emmere y'enkoko oba emmere y'ebisolo. Bagenda kutuwa bu walking tractors, batuwadde ensigo ya kasooli, batuwadde ensigo y'emmwanyi, abalimi bagenda kufuna amatundubaali na byonna ebikozesebwa mu nnimiro ebiwerako. Kubanga gavumenti ya NRM kyagireeta mu buyinza kwe kubanga erwanirira omuntu okuva mu mbeera emu okugenda mu ndala. Njala kwebaza nti pulogulaamu eno yatuumibwa Luweero Sub-Region Agricultural Initiative kutumbula abantu kuyita mu bya bulimi ng'ekulemberwa Secretary General, Deputy Secretary General Honorable Rose Namayanja yagikwataganya wano mu Luweero ne baminisita abavaayo n'ababaka ba Parliament. Enkola eno teri ku muna NRM yekka wadde ekitebe kya NRM ne bana NRM be bagikulembedde naye abantu bonna abaagala okukulaakulana era abagenda okufuna olwaleero mulimu ab'NRM n'abatali b'NRM kubanga twagala abantu bonna bakulaakulane ate buli lw'okulaakulana nga bakwetodde tebakulaakulanye nabo batokulaakulanye. Njagala kwebaza baminisita abava mu Luweero Oweekitiibwa Honorable Dr. John Kizesto Muyingo, Oweekitiibwa Honorable Kaboyo Alice, Oweekitiibwa Honorable Mukasa Muluuli ne baminisitaazi abalala bonna abali mu Ministry ya Agriculture kubanga ebintu ebigenda okugabibwa wano bya ssente nnyingi ate n'ebisuubirwa okwongera okuleetebwa bya ssente nnyingi. Njagala kusaba abaweereddwa ebintu bino bafunye omukisa gw'obbifuna mubikozese bulungi temubitunda kubanga tubibawadde kuva mu bwavu ate bwe munaabitunda
tujja kubanga tukoledde bwerere. Gavumenti y'enalemu ekola amakubo gasobola okubanga mulina kye muyisaako. Gavumenti y'enalemu ebawadde bino kubanga eyagala mukulaakulane. Naye bwe tunaabakwatiriza nga mugitunze mashini oba tractor oba ebikozesebwa byonna tugenda kubasiba. Kati ensonga ey'okubiri y'ensonga ya security. Ffenna tukimanyi nti tuli mu biseera bya kampeyini era tugenda mu kalulu. Ffe ng'ebitongole by'okwerinda tukubiriza abantu bonna okukuuma emirembe mu biseera bino. Pulezidenti yakoze enteekateeka ng'ayambibwako abakungu oba abakulira ebitongole bino okulaba nti eggwanga lyonna lirimu obukuumi. So mbasaba mwenna bannayuganda n'abeeruwero okutwaliza wamu tukuume emirembe mu biseera bino. Waliwo puroguraamu ey'abaana ba ghetto gye mundabye nga neenyigiramu nnyo era kye kimu ku byandeese wano okwongera okukunga abaana abo kubanga ebiseera ebyaggwa nga beenyigira nnyo mu political violence okukozesebwa ba politicians okwenyigira mu kuteekawo embeera mu budde bwa kalulu. So abaana abo tubakunze wano e Luweero twabakolamu ebibiina era mbasinkanye n'ennyongera okubakuutira obuteenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka naddala political violence. Eka Luweero najja kujja atubuzeeko RDC bwana najja kubaako byayogera. Tulina ba MPs baffe ba flag bearers abayitamu